Ochalaba okwanjula n'embaga. Mukane bale kweranga chali muklaba Delta TV tukole tukyagenda maaso ne program yaffe ey'okwanjula n'embaga era nga bugole baffe wano tufunye chance ne tubafuna ng'omukolo gwabwe gwakagwa naye nga gamba bannaffe aba Sharita School of Beauty be bankozeko akaviri ne makeup ate nga tukola ku bagole tulina buli kimu ekyabagole kuva ku gowns changing dresses gomesi byonna ate nga abaana betusomesa eby'enviiri tubafunira emirimu tubatikkira tuli mu kuyingiza abapya. Ladies and gentlemen, mbanjulira Maso malungi n'omwami we ate obatunye bafaanagana amaaso muli awo mukyawunya obugole. Salamu alaikum. Alaikum salam. Mwebale kumaliriza mikolo? Gyali gitya emikolo? Emikolo gyali bulungi, gyagenda bulungi. Tewaliwo obuzibu bwonna. Abako baatuuka ku ssaawa mmeka? Mwatuuka ku ssaawa mmeka ssebo? Ssaawa nga 8. Mwali mukuta obudde oba mwali muzereeti awo? Twali leeti kuba twalina otuuka ssaawa 5. Naye tuyitawoko kati. Ki ekyabadde eyingisa? Waliwo abaali batannatuukaawo? Twalina meeting point. Naye kati meeting point waliwo abadde yingamu akati. Ate naffe abaali mu maaso abaali balina okutuuka mu budde. Olw'okuba twali batwesunga mukolo. Ne muyitawo. Mwawulira bagamba ne mukomeewo weewano. Batugamba temulengedde ebitooke emabega. Ne mudda. Bambi. Ne mutuuka mu budde. Mu kaseera ako nga baludde wali olowooza ki mukwano? Nze nali manyi tebaatuuke. I know. Namanyi tebaatuuke naye kale be nali nabo nga tebanganya kweraliikirira. Kubeerawo nga ndowooza. So nga bankyamula biki ebiboozi. Okay. Tewamukubirako kasimu gaba nayo otuuseewa? Essimu saagirina. Baagikuggyako baakutaasa. Ye teyakubirako nti baby tutuuse. Naye teyagiina. Naawe essimu yo tewagiina ssebo? Simbagizijjako. Balameka bali bagitwala dda nga tebazikiriza kuba na ssimu. Kirungi ki omugole okumuggyako essimu? Kiyamba ki? Kirungi kibi? Kirungi to a small extent kubanga ebintu bingi bikubeerako. Kubanga ogenda n'obanga omanyi nti omutesitesi bwe kimu wakimulekedde. Ogenda okutuuka olumu ne wabaawo ekigwawo ye ng'asobola okimaliriza. Naye kugamba oluvannyuma naye bwe babiri ku ggwe otuuka nga tokyafaananika. Kituufu. Oli stress yerabika nnyo ku face. Nga ne bagezaako okubudaba kikyasoboka. Nga tekikyasoboka. Ekibi kyakyo nti waliwo abantu abamu nga bali bajja kati nga tebo namba bali balina yange kati nga babulira mukubo. Essimu yavaako completely oba yali kweringa mulala yagireceive? Yali mu silent naye nga Katonda wamusaasa n'asanga nga waliwo akubira ng'agiraba ng'akwata. Kati oli yakuba nga ate si yagirina. Bambi ne basubwa emmere. Ku sayidi yo kirungi ki ekyolaba eky'okuggyako essimu? Olw'ebigwa biraze. Kuba si buli abazze ku mukolo nti aba agwagala gubeewo. Oli ayinza okukubira essimu kubanga alimba olumu oba ki oba n'abako bennyini okukubira nti banaye tubuze. Ate awo onoovaako. Awo oba olina zirikawo buzirisi. So kirungi okuggyako essimu okwewala ebigwa biraze. Okay. Waliwo n'omugole omwami omu yazirikira mu kidaala lwakuba nti pressure yonna yali agyetaddeko. So kati bwe mumbulira ekintu ekyo ndaba nga kyemuwakola kyali kituufu. Booli awo nga batuuka nga bagamba baabwe emmotoka zipaakinga ani yakutuusaako ago amawulire? Already bo bagenda okutuuka already nga nakava mu kidaala kuba nabalengera. Mu kidaala wali ozzeemu kukola ki? Waliwo ako ka video ako lwakuba abajja kakola bajja leeti. Akamuddiko. Kati nali nkyali ku kituti waggulu abako ne bayingirawo. So nabalaba nga bajja. Ye wamulengera?
Samulengera. Wali okuba bufaananyi kya? Samulengera nali nkuba obufaananyi. Omusajja ago bagenda labika. Tewaleka ngoye ng'ozitegese. Saaziraba nako. Tewaziraba nako. Ate abamu bamanyi okugamba nti omukyala ye yaselectinze kala y'ekkooti si bwe kyali bweyagala mukuba surprise. Sebo kusaidio kyali kitya. Kala yaziselectinga naye teyabirabako. Twabijjayo ne tubiteeka samwa ne wakati byaliyo. Oba yalifunye access nasobola okubirengerako. Okay. Naye nga wakakasa nti wamuggundira. Nti wayambala. Namulagira ddala nti afunye wamawulire ajjudde. Afunye denzi. Okitegeera. Kati gwe engoye ze wali nayo nga wazirabako. Ngoye saazirabako. Bwe yasooka okujja bw'ati mu kidaala wawulira otya? Walaba ki? Ekituufu nalaba nga ate alabika siyo nate gwe mbadde ndira naye. Ndaba ate omulembe gwe bakikozesa nga Pro Max. iPhone 16 Pro Max. Naye. Nga ndaba wanjawulo nnyo. Bambi. Era bamala kuŋŋamba mukwano gwange omu. Nuwa yamala kuŋŋamba nti obuba obulebe butterfly ng'owulira okyamukiridde wenna. Sanze gampitamu. Akitegeera. 3 phase. Naye. Kale mwebale kumaliriza mukolo. Kaseera ki akasinga okunyumira ku mukolo gw'omukwano? Akaseera ako. We naleetera akabbo ka muwala. Yakuba ebyo ebintu batera obikolera practice. Byogenda okwogera. Obudde tebwaliwo so najja kati nga bangamba naye ogenda kwogera kikonze bannaye simanyi naye kyonna ekigenda okujja kye ngenda okukubawo. Naye bwe natuukawo nti maaso ge ne mutunulako ebigambo byajja. I know. Bigambo ki ebyajja? Bigambo ki ebyajja? Tuwe mu just kasampo katono kojjukirako. Kensobola okujjukirako nti namuyita Rainbow. Ako kapya nakitegeeza ki? Rainbow musoke anywa enkuba. Ndowooza bwe kityo bwe kiri. Anywa enkuba so namugamba ye yajjanga Rainbow. Yanywa ennaku yali. Abaana balina otugambo otupya. Ono wamukuba amasannyalaze iPhone Pro Max. Gwe bamuyita Rainbow. Rainbow Papa Bear. Rainbow Papa Bear. Wali obiwulira ebyo? Bali babigamba wali okyaliwo. Nga wa freezes. Bambi, that is good. Sebo gwe moment yo kye yasinga okunyumira? Moment yange genzijukira. Waliwo bwe yajjaawo nga ayambadde gawuni ya white. Awo neŋŋamba kino kina sisuubira kati. Naye nsuubiranga 2 nga 3 eyo baana. Ng'okuze nnyo kiki? Nga ndaba we kisobokera. Oba nga ndaba obudde bw'ebintu naye sibisuubire naye ng'ate tubikola ku mikolo gy'abalala. Mubikoze ya. So nalaba neŋŋamba is it true that kintu kikoze? Amutuufu sikiwulya na bulungi ŋŋamba. Ng'okikoze mwebale kikola. Nga tumaliriza bani be mwagala okwebaza? Soke naawe ssebo. Sooka okwebaza sooka byonna abakozi ba Delta TV bakozi bannange. Bonna okuva waggulu okutuuka wa bonna baali nange. Netuva e Masaka ne tugenda ne Sembabwe ate ffenna. Bannamawulire okuva ku mikutu egy'enjawulo. Bonna kubanga kwaliko TV radios bonna bajja bawolekereko munnaabwe. Ne bakadde baffe natakusajja omukazi tebateekawo nnyo mbeera. Bateekewo okukwakuliza ennyo obuyitiridde. Bambi. Bayaga mu kimu kukikole nga kya halaali. N'oba afunye obuzibu kati seeraliikirira. Naye bimuyinza okutyamu n'ogamba n'atuuka ntya? Bayo gye twawulyako amawanga agamu bakuba. Abala bakutuuza eri mu kasonda.
ngamba kati obuzibu bugwawo kiba kiralamu kituufu ate ng'obudde ffe tubikola mu mawulire otuuka ne bakuba wali front page bitabuka ow'amawulire olaba nga Shafika owa kamera yayiseeko kituufu bebaza Katonda nti fena tumu twakikolera wama bazadde tebateekawo mbeera esinga obukulu byonna Katonda amiina yali wamu wakati waffe buli kale sebwebale nnyo mukwano naye weebaze nze okusingira ddala famire yange okusinga bakitange bakola omulimu gw'amaanyi gwo gwali gw'amaanyi kuba omukolo gwaliwo mu kaseera katini nnyo ebyetaagisa bingi so baagezaako kyonna ekisoboka nti meeting zibaawo mu budde obutono obwaliwo ate ekintu ne kivaayo nga kirungi era kyali kirungi tewaaliwo nti oba kino kimiisinga oba kiri kimiisinga no so nebaza famire yange kale mukwano kati nga tumaliriza mwatuuka okukola emikolo gino nga mumaze mwenna bbanga ki ani asinga okugikola olunaku lwe mwakitandika sebo ani asinga okujjukira walumba otya ku olwo era walaba ki olunaku lwasooka omusisinkana ati kati Sharita ekyenjawulo ekiriwo nti mukyalo ono gwe nafuna tuba family friends ennyumba z'abaneiba kati nze obukosi nagendanga ewaabwe nga agenzeeyo ng'omwana wewaka nindabanga kyo Buganda tekimala no nga n'olugattira ddala ninsikyateekewo layini munjogera weebale naye bangoba nkitegeera ya awoza bulaza nemugamba banziika manyiyo agezaako okulemesa nnyini weebale butapowa nenemerako nange Katonda n'asaasira okumulaba atandise okugonderera biki bye wakola ebyamuleetera okugonda kyamanyi nafangayo nnyo kaseera nga nina omubuuzaako wasuze otya nakubanga essimu kuva ku ssaawa 5 paka 12 kumakya ng'oli determined nakyenjagala nkimanyi naye kyoyagala kirungi webale kumwagala ani asinga okwagala munnewe mwetunulye tulaba ani asinga mwezimule mundaa mufaanagana amaaso mwezimule asinga okwagala njagala olutalo olwo lugwe asooka ogamba nti nze nga yasinga ani asinga okwagala nze Haruna baako kyokola kankuyizza nnyo Sharita nze lwansonga asembayo okwagala ate omuntu asembeyo okwagala ayagala nnyo era lava eba erinnya okusinga ono eyasooka okay kale kayimba kikoyagala omuweereza mukwano kayimba kikayimba sebo nga naye bwolowooza kako nono naye kakalowooza akayimba ka Rema akagamba oli wange olinako layini gyomanyi oli wange niwe banvuma oli wange bagamba nno mugamba oli wange kimugambe akimanyi forever and ever olinayo kojjukidde akayimba naye mulimu layini ekkuba nogaakano waliwo akayimba baka paraso bakaita pikolasa agamba nti tugenda kunfumbira ogenda kuntaira olimba baby leero nsaba Omulangira Haruna ngenda kumukwasa ekiwandiiko ekitongole ekikakasa nti agattiddwa ne mukyala we Saafina oli mufumbo era ekiwandiiko kino kye tukwasa Haruna kye kikakasa nti ye mwami wo mu mateeka ag'Obusiraamu ne mateeka g'eggwanga. Ekiwandiiko kino ekyokubiri era nayo marriage certificate ekyokubiri ngenda gikwasa taata wa Saafina era nga naye ekiwandiiko kino akisigaze mu maka ge okukakasa nti Haruna omulangira
twamuwa muwala waffe Saafina mu butongole n'ekiwandiiko kopi ne tugisigaza mu maka gaffe. Ate kopi eyokusatu sebo RDC Alhaji Katerega Musaazi, kopi eyokusatu tugisigaza mu ofisi yaffe y'ettwale lya Bukoto Central okukakasa nti ettwale lyeri bawadde ekiwandiiko kino ate era lyerijulidde obufumbo bw'Abaganda baffe bano. Nolwekyo ekiwandiiko kino tukisigaza. Kitegeeza nti bwabaawo okwebuzaabuza eno waliyo kopi n'eno kopi n'eno kopi. Nolwekyo tusaba ekiwandiiko ekyo mukikuume bulungi nnyo. Okugabana ku mmaali y'omwami kati mu mateeka ga Uganda oteekeddwa okuba n'ekiwandiiko kya Uganda Muslim Supreme Council. Nolwekyo nsaba mukikuume butiribiri. Kitegedde muganda wange Haruna. Nolwekyo barakallahu laka wa baraka alayka wa jamaa bainakuma fi khairin. Saba Allah subhanahu wa ta'ala abagatte mubeere bumu, abataasa ab'ekiiso, abataasa ab'ensaalwa, abataasa abalabi bammwe ab'olwatu n'ab'ekyama, abawe ezzadde erya halaali, abataase ku bigezo ebikaafuwaza, abagaggawaza Allah kuba ye mugagga asinga abagagga bonna, abagirewo emiteeru, abagirewo ebizibu n'emitawaana. Saba Allah abawe essanyu ku nsi ne maaso g'ekitiibwa Allah. Saba Allah abawe okwagala n'okwannama ddala. Saba Allah subhanahu wa ta'ala abawe okwagalana n'okusonyiwagana n'okusaasirigana. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتوب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا حب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصلى الله على سيدنا حبيبنا مصطفى مولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Essanyu lireme tutafeka kituufu. Yango no ne Safiina nataddeyo ekikyusa afumewo twaniriza ebirabo bino. Abantu basanyuka asaana atendwe kyetwali twangaliza embazzi mulabe awuwa bwakitukoledde eno mbaga sinniigiina nti buyinza okukyenca n'eddiwamu ab'ennugu ensalwa n'ebbitwa mufune binyoonya mugende mwetuge era bw'oba kikkolokoota kikuli ku mimiro kikusiirira kikolole kubanga ojja kwetuga tekikyavaawo embaga ya leero. Amiina Mungu nga mugagga. Kale tweyanza nnyo tweyanzeege tuziba okunyeenyeza awo akule kale ebintu bya Uganda bizibu mbakubanga nyina amalala nandigaye nti mbwaggwe okuba ebyuma nekeni nti ndi mukuze ate yakwira ku kyotonga kya kasaana omwana omulenzi mukama akutwalira awo bwayiraba olala nga akujjulula ogende eri bajjajjaabo sitwagala bayaayi wano oyo yasajja yalina muyimbi hani oyo akuba ekyuma yali ayimba nnyimba ki akatte mmese bikumu niera sembera wano tujjeeko amalala kale chairman master member mu bannabusense family tusaba ebigambo ebisaamusaamu abantu bano babiwulire naffe tubiwulire tukabuge Safiina tumusiibule misana.
Neyanziza nnyo ssebo omuteesiteesi. Okyalaba okwanjula n'embaga.